Egwanga likeredde mu kiyongobero oluvannyuma lwa mawulire okusaasaana nti omu ku baana abali mu luyimba lwa Eddie Kenzo olwa Sitya Loss Alex Ssempijja afudde. Ssempijja yafiiridde mu ddwaliro e Lubaga oluvannyuma lw'okugwa kabenje k'eggaali ng'alina omuwala gwe baali naye mu luyimba olwo Patricia Nabakooza nga bava mu maka ga ba Good Life. Abaddewo ng'akabenje kano kagwawo boogeddeko ne Bukedde TV. Ne bangamba sikaali sooka mpaawo kimu ne bagamba sina ssente mulindemuko nja kukomawo ng'alina ne munne. Kakati ne bagamba nti mukola ki? Muyitireno waggulu. Temuselengeta wansi akasozi kabi nangamba asikale katugende tujja kuyitawo bade ku gali nangamba nemugamba Alex togenda iyo toselengeta muitene walagati Alex nangamba asikale katukole tugende na tugenda bakuvye kuvu omuyago wa dikona nakwe nsingo nsingo zonanga ziri kusemi omwana omulezi tubasikulandi batwala wali. Abantu bakedde machine mu kizungu abo badde omusomesa wabo mulambo gigwasuziddwa. Kusaba musanvu omulambo gujjiddwawo mu ambyulensi okutwalibwa mu maka g'abakadde be agasangibwa mu Spire Zone mu ndeeba ya Warnard Musi ng'ono ekitaawe ne nnyina Irene Nabbonya. Olumutuusiza ne bamuteeka mu luguudo wakati abantu bwe bakuŋŋaanidde okumulabako kyokka oluvannyuma ne beesala akajegere bwe bategeeza nti omulambo gugenda kugibwawo gutwalibwe omuyimbi Eddie Kenzo. Wano abantu bwe batandikidde okwogera ebisongovu nga tebalaba nsonga etwaza omwana waabwe wa Kenzo era nga buli omu kyasanyusa ayogedde era nkabuze kataaba kubagane ng'abamu baagala gutwalibwe ku ssomero lya Nabbiira erisangibwe Makindye ng'abalala baagala gutwalibwe wa Kenzo. Byonna bya Katonda. Abantu batandise okwogera simanya luminati gwagwa lwaki addayo wa Kenzo akome wano tusule wano ekyatumutwale ndaga kiro kintu kimu omwana akulidde Makindye bamaneja bawe bali omwana agenda asule Makindye. Ayina okusulako ewaabwe nyina n'ekitaawe mwali okumutwala ewa Kenzo tusula mu kitaba waneene Kenzo ekitaawe Kenzo abadde maneja we. Wakati mu kusika omugwa nyina w'omugenzi n'abamu ku bantu be bakkiriza omulambo okutwalibwa wa Kenzo kuba yafudde omwana waabwe kyali ng'abalala bakiwakanya. Kati tusaba oba ba pulayidi bamwagala aba National Theatre babamwagala bajje wali ewa Kenzo. Kenzo kubanga obudde buno Kenzo ebbanga lyamaze n'omwana oyo limala abadde abakozesa mu nnyimba n'abasutidde ennyimba oluyimba lwe bayimba bwe yali agende bweru yabaleka Uganda. Wadde nga ambyulensi yatutta omulambo gujjiddwawo ne guteekebwa mu Noa ekitabudde taata n'adda mu maaso g'emmotoka n'akola olutalo wakati mu batuuze okusaakaanya. Gujjiddwa mu mmotoka ne gutwalibwa mu kkubo kyokka oluvannyuma akkakkanye ne gutwalibwa ku ssomero ly'omubaka Nabbiira Nagayi Ssempala e Makindye. Ono bagujja olweggulo ne gutwalibwa mu maka ga Big Talent agasangibwa e Salaama mu Dubai Zone. Kenzo mu kwogera kwe ategeeza nti asaaliddwa nnyo olw'omwana gw'avudde naye wala mu nnyimba z'okufa ekibwatukira. Kubanga Ssempijja twatandikadda kubanga Jenny sibidde naye mwaka gumu bibiri mu myaka almost musanvu nafuna Ssempijja okutandika okukolagana naye ndoza naye emyaka nga mukaaga ye Nabakooza ajjanjabirwa ku kitanda ku ddwaliro lya Case Clinic ku Buganda Road mu Kampala wabula ng'embeera y'embi. Ono yamenyisa omukono n'okugulu n'eriiso n'ezimba nnyo wabula leero ng'abantu basibye bamubika. Abasawo bamutadde ku kiyuma ekimuyamba okutambuza omusaayi ne bagana abantu abangi abadde bagenze okumulaba okujjako omuyimbi Rema Namakula mukyala wa Eddie Kenzo amujjanjaba. Abazinyi b'ekibiina kya Triplets be baazina mu luyimba lwa Sitya Loss olwaleetera ennyo omuyimbi Eddie Kenzo okukola erinnya n'okuwangula engule ya BET mu America ng'eno yansi yonna. Omugenzi afiiridde ku myaka 15 ng'abadde musiniya yakusatu. Nsamba Kraishi yakusakidde gwe mu Club Kedde TV. Abande kuno bulamu bumbi singa kali mundeke nange.